Ye mama chichindese. Okunonyereza nkuina era nina obukakafu nti abantu baneno munange mukulu wa Nalubega. Jalia? Jalia. Jalia yakoze eki? Mama ensonga ozimanyi nti Jalia ayagala bba wa Nalubega. Nze sikimanyi? Mama. Sikimanyi mama. Sikimanyi. Era mbadde neebuuza omwana wange lwaki tambuuzaako ennaku zino sikyamulabako sikyamuwuliza. Maama kaakati kale maama tuzimanye ensonga. Naye nga bw'ozitegeddeko nkugambye nti nakola okunoonyereza kwange. Oyagala nkupulayingira amaloboozi aga Nalubega? Kuba Nalubega namukubidde essimu maama. Era amaloboozi ge nnina gandaga nti Nalubega ayagala bba wa munne. Ani sorry si Nalubega. Angamba Jalia ayagala bba wa munne Nalubega. Mama. Wangi mama. Gwabazaala. Nze mbazaala. Batuze wansi. Oyogere ne Jalia. Jalia tagenda nga wa Nalubega kwagala bbaawe. Omuzzukulu wo ng'akaaba. Omuzzukulu omwana anti ndoza agenze wali ku dduuka. Bajja mujjayo maama nno. Maama. Wangi mama. Ensonga eno nawe ogimanyiiko. Ensonga sirina kye ngimanyiiko. Ogimanyiiko. Maama wange sirina kye ngimanyiiko. Omanyi abaana bange nze abazaala. Nina obukakafu nti ensonga eno ogimanyi maama. Sirina kye ngimanyiiko. Sirina kye ngimanyiiko. Omwana yagambye nze ngimanyiiko. Naye nga wandyagadde abaana bo baawukane bwe batyo. Abaana era sisangala nange baawukane. Kubanga nze maama waabwe nkyaliwo. Mbawulidde ate mbanjagala ntya baawukane nange saagala. Ati kati maama nga w'otegedde amazima nkusaba n'obuwombeefu bungi. Tutuuze Jalia wansi. Jalia we njogerera ali mu safaari ne bba wa munne. Ali mu safaari ne bba wa munne. Tumutuuze wansi. Jalia? Tufune nge. Jalia abadde wano katikati. Maama. Abaana bano babo bombi. Gwe wakeera enkya n'obazaala. Era bange baayoka kugalo. Ngambye nti nina obukakafu. Saagala ebintu bino obyegaane. Maama ensonga zino ozimanyiiko. Maama sizimanyiiko. Ozimanyi? Sizimanyi. Sizimanyi nnyabo. Naye kulwaki totuuza Jalia? Kale tozimanyiiko maama. Naye kulwaki totuuza Jalia nange nifa nina obukakafu. Maama nina obukakafu. Ze nsonga zammwe ezo sirina kye nzimanyiiko bannange. Ozimanyi lwaki weegaana maama ensonga zonna ozimanyi tolina ky'otamanyi. Weegaanira bwereere. Nga nsonga ki ezo z'ongamba ze simanyi ze mmanyi? Ani Nalubega, Nalubega ono maama wo yiga enjogera gy'oyogera naye. Owulidde? Yiga enjogera gy'oyogera naye. Madamu Aisha yeegaana naye ensonga zonna azimanyi kuba z'obukakafu mulina. Yes, obukakafu tukimanyi tumulina. Naye wadde maama amanyi oba tamanyi yiga engeri gy'oyogera ne maama. Maama. Wangi. Nkwegayiridde tuuza Jalia. Mukazi munnange. Munnange. Naye nze ensonga zaabwe sizimanyi. Bano abaana bombi baho. Baana bombi baho. Naye Jalia mutuuza. Gwoza agenza okula okutuukawo nga tatuulangako simutuuza no. Kituufu obatuuza. Era n'oyo namutuuza. Naye maama, ensonga eri mu ddiiro Jalia ava ku bba wa munne. Oli bba wa muganda? Bba wa munne atya? Nze nga simanyanga nti ali ku bba wa munne. Maama ensonga ozimanyi wadde. Ensonga nze simanyi. Ekyo kitegeera tuyagadde tuwe oba kwogera mazima mu maaso g'abantu bonna bali wano.
Era tembade ndowoza. Nti mwali mungambo bakufuna mulimo bichebyo. Ne mama, kweka yidde. Ensonga zino tuzikwate bulungi. Enyabu. Mama leka kwega na toina chotamanyi. Sina chemanyi era bubuno toina chotamanyi buli chimu. Sina chemanyi. Obimanyi toina chotamanyi obukaka fububuno. Ono jali. Ne ba wa mama. Ono gwe ne jali ya ne ba. Mwana gwe chichi chondetete chichi chonjagaza chichi chonjagaza sa weno. Oyinza tyo kunga baby fanana ko bwe bitu. Na weganira cha. Chichi chonjagaza uyagala kukolele chi. Wano nagamba dokunzi mire nyumba ne kulema. Jali ya siya soba dokunzi mire nyumba yo. Osenteze. Jali ya siya soba dokuwela ne baganda be. Gwompa kachi. Waliompa de kachi. Haje. Kati ongamba mukolele chi. Abikolede kusenteze. Ongamba mukolele chi. Zange ne ba wange. Nze vira ne makagange chechi kulese. Waze kunta wanya wano. Kumala kwa mirembe. Wacho ndeta setulesi. Gamba mwao Yesu ni wa makaga ange nawe munesu. Aina makage, taina gago. Agange. Taina gago. Mweso ni wa makaga. Omana ange mufeko. Mama, ichi tulise kugonjo naso. Andi kakati, oba kugonjo tugederi, neze wano. Oyo tata wana. Jali ya mufeko. Jali ya mufeko. Salveko ye chichechi valese wano. Checha valese. Andi mwafemi makaga ange nemu walao. Vam makaga ange nawe genda. Deko mwana wangabele java deku vanga ya soboro kunda bidira. Era ngenda kwetu sola kunda bila sola kunyamba toina cho nyamba lwachi tomvira ompaka chi wana jali asobodo okula bila baganda asobodo okunda bilironda ba vaku makaga ange va makaga ange sechi kulese wano kunta wanya okundu aza stress ha zena ngama dawa wade toina cho nyamba wade toina cho nyamba jali ayanda bilide jali azibide nyumba jali ayanda bila bichimu jali anachobola okwela ne banne yakola wote. Zebira makaga ngeva